tuliku lifestyle nsuubira muli bulungi nyongere babuuzaako buli omu gyosinziira mu linnya lya yesu kristo kansuubire muli bulungi ndi omu kontinenti kuwooli kwotulabira ku siimu yo mu lumu yo mu ddeeka yo ku kifo kye wookolera woosula wafumbirwa buli kimu wokikwasaganyiza weebale nnyo okutuba ngaotuwagira nze waswa emmanuel rose constructions ku 0788847195 ebeera okuba nkola ku byakuzimba God's plan ono nga alima kasulwanga bawashira gashumba mwana mulenzi ono alina ebyafaayo ebitali birungi ebijja bimwogerwako ajjukira abeeraku elanda nawuddeko nekomboozi mbu yazanyirako ne mwaseno mu akademiya bendowooza n'ebirala bingi blabla yaliko ex convict yaliko omukubi w'ennaku ze emboozi zezikotize wadde kati maybe yakyusaamu kuba yabeerako ne mukomera omuvubuka ono zerikodi zaalina era bwomwogerako nti God's plan owulirange emboozi ezijja zimwogerako zezo bwezityo ne bwakubadde sente aziina n'obulamu bwesibwa bibutambula bulungi era nga yeefunira omukyala ayina ettutumu Shira Gashumba munango ono yavuddeyo n'ajerega bannamawulire ba uganda n'abagamba nti bannamawulire ba uganda naddala bano wammanga bye yamensionize daily monitor n'amensioni nga aba scoop on scoop n'aba Kampala the Sun n'abagamba nti si bayivu yeewuunya kampani ng'ezo okukozesa bannamawulire ng'abo abatali bayivu omuvubuka ono agamba nti munyivu nnyo eri bannamawulire ng'abo abapulikinga enjiri enfu ku bantu agamba nti babubako nnyo emboozi enkyamu batuulyanyo ebyafaayo bye wagye yava ne birabira bawaatuuse tebatuulira birungi byakoze na byasuubira kukolera ggwanga lye bakanya kutuulira bibi bye yaleka akoze emabega buli kaseera zitole zibabaogenda kugugo noteekamu alima kasirwango ba God's plan olabamu mboozi ezo ex convict ex kino ex kiri agamba nti ebintu bimunyiiza bimmazeemu amanyi bimutamiza bannamawulire be uganda abakooyi bw'akola ekirungi teyamufuuka asingako ebibi bye basaako ebirowoozo yeebuuza nti ku ggwanga mwongerako ttafaali oba mutonako litooyi mwagala abantu babeere nga baavu oba mwabadde baprotecting omuntu muna uganda wuuno yafunye sente oba yazikubye wanikalefe weera nguda azikubye naye azireese aleese akawumi ka sente bw'akateeka ku ground wano bagenda kuyamba ameka nti abantu 10 basoozo eyagaliramu omufuka abuze n'agamba nti lwaki temukola ebyo nti ane God's plan agenda kuyamba kyalidde wano eyo so ne mugikuba nitambula lwaki focus mugiteeka ku God's plan yakuba obukadde 7 God's plan yakuba kino God's plan yakola wati agamba timutamiza obulamu kimunyiiza nnyo kyofala kyagala kulagana bannamawulire kyofala alivinga private life ye reason being nti tebakuba bintu biri positive bitwala obulamu bwe maaso wabula balondoola nnyo ebyo byonoonese balondoola nnyo ebyo byaganya okukola ebigenda maaso balonda buli ekiganya kibasaako ebirowoozo God's plan yakola kino God's plan yakola kiri God's plan kino kyagaana ofe kyoteeka ebirowoozo kumi n'ebiriwo nti ya God's plan nego mwogerako emulaba alina abaana bayamba ejjindi God's plan akola bwati so agamba nti si musanyufu n'embeera abanabo gye bamutaddeko agamba that's good tukolagane nga bannayuganda tuyambagane obulamu bugende maaso era kusala nnyo mawulire oba yagala funa muli nkutevesemanyi mulaba alabaawo connex media tavaawo